ubu gwara gabiga mu Kampala gugenda ku baba sajja gukura basajja nze gwasokera wange ni kugenda kungamba nina ba wange na mulimbo roboto e watali echo mwasoma course info mwali badde musoma bya kukola mu butale bwa mibulo obubera obulirwa okusatu n'olwo mukaga oba ku mande kana akasajja akakuru akazeyi kakasekendi akanyigamabwa kasekendi nkamani nebuuza kye kagaza akaana k'abandi akato ebbujje kye kagenda okuttira maanyi ate nno gw'olaba oyo yali musajja munene nabanyonyola ne mbagamba okukusinze nakutomera namusanga ku kkubo ne muyamba ne muleeta wa olina byowoosa oba omuntu kubanga baakuggulako omusango era poliisi yeekunoonya yansi yonna Interpol ne bali ku ruti ng'aba LDU bonna be baaleeta baabaleeta ku lulwo muntu ogwo bakunoonye ne batuteerawo ekirabo kyakwasaako ebiri anaakulabako nze ŋŋenda kukuyamba kubanga olabye naye ŋŋenda kukuyamba neme kuloopa yokola ekintu aki olw'okuba ensonga zo nze nzirimu baako ky'okwata ompe ŋŋende nkuyambe efayiroyo nfuna engeri gye njibbayo ngisawuke mu nsiko bwedduka ogende mukyala ewammwe mu kibira wansi weekweke nga nziruka nakola ki nyina kye nnakola okuyamba obuyambi omuntu gwe nsanze ku kkubo ogwo nagwo musango siyina kye ŋŋenda kukuwa basi gwendagabe kikwatako emba nnyonnyole n'ekisumizo bakisuule mu nnyanja tewali ajja kunsiba nyina kye asikaali oli omulaba yakola ku nsonga naye tonjulira kaŋŋende ku bekikwatako basi agafuna mweto afanda anti yenze Mike kati bangambye nti mwazeeko wange nga munjagala kwe kujja wano ku nsonga kyoba ti afande nze naleeta omuntu wange bwenasanga ku kkubo nga bamutomedde kati bwe namuyamba ne muleeta mu ddwali olw'okuba nali nduddewo nnyo namalawo ennaku 3-4 musidokita lukwago n'agamba nti kole ki nzire nyanga kudda we Mike nkujjukidde babaddeyo ko newowo ntyo Mike wanise kiwakola okimanyi bamuzanyo watomera omuntu twadda ku lipootinga tetugamba tolipootinga twasobola kuli omwadde tomatadde butunda ye fande oli nze tiyali mulwadde wange nze nali simumanyi nambusanga busanze nga bamutomedde nemuyamba nemuleeta mu ddwali era kati fayiro ye ssaawa zi egenda mu kkooti ate lwaki afande omusango gwakola gwakola gwagezawo kutamu jamu engatto afande zijemu engatto jamu engatto ye ate afande lwaki omusango gwoli fayiro yo egenda mu kkooti egenda mu kkooti tulina kunyweza gwe otule gye byava ne gye byakoma bannange nze nabajenyola afande kye nali mmanyi jamu engatto jamu kati bane kati kikya saaba Flowers, come here. Flowers, come here. Flowers, come here. Kati saawa zina abaana mukyala wange ngenda mugamba ti abaana bange ani agenda obbawoeri ei n'abaana olina osesa oli luno gwe kasajja kwe naawe neesonyiwa kuba mwenna mmwe beebamu buli omu munnyonnyola ekintu kimu nekyabalemu otegeera ze tolina byonnyinnyonnyola ate ojja kunjulira era kye waŋŋambye wali kijjukire bulungi beeraawo kati olwo kino kibukomo oba ssaawa omusajja ntaddeko empiima naawe ogitegedde
Otude nakutaka omwami obo oli kunyonjo olinda mugora je mugoro omuchara bakuba mulwawo kutegira makuru gengero kayemba nantabulirirwa yasabala gwa bumba kugambye duka ogende we kweka muchibire wamwe oganye owempaka kuna meji gora bikakati okuna migwa kuna asoke kwa kutwali kale ulira nza chaina na chenna kola onyulira awa dog nesi mbio si chayagara yatono zimport chakati oso ro kwanda munsawo bakulize bakulize jiribwa yavudde mu musayi mungi nnyo kabuze katalufe. Atijjukira mu ddwaliro tumuwadde mu musayi kabuze katalufe. Naye mukozeeko bulungi. Oyo si mulwadde. Mulamu si mulwadde. Kituufu ye si mulwadde. Kubanga yavudde mu lubuto. Yafiye miscarriage. Yavudde mu lubuto. Nimujeja bulungi musayi n'ateera. Kati waali alyoke. N'olubuto talulina. Yasookera wange. Ngabinga mbiwe ne mugoba taina lubuto ne wandibo mutufu kubanga nange nakiwuliddeko nakiwuliddeko alereka taina lubuto nakiwuliddeko ani ya mukola doctors no sinze na mukoze waliwo doctor ya mukoze nche ngende okora nina kuno onyereza ndabe manyi doctor ani ya mukoze yeko doctor George nange simmanyi kubanga abantu akajjawo Nyo antu limanyi nange sikola chi simanyi naye chingi ngenda kunonyereza ko yu njimu byo sijagala sabe ntu yachi ya ngole nenda kachoboka deka nzenchi nonyereza tonesiga deka munonyereze ko njya chigusa nenda chiwe chi ati goma nyo bena bise chinzo kubanga chichija kuzibwa no I have said no gone wa ndi bise simanyi ndi bise go singo kumanya ndi bise ngasiri Zika bisiri bize nyina kolo muri mungu gusera nje gusogora ndeka nkore nga cha ina manyi locho nkaka locho sasi nze se sasi ndeka nkore chiri chiri kola cha gale na chiri kola chimanyi okay nje kuchikwa nas staff staff Go mulimu oyina kubanga webe Eyo tulame ndumula Ani ajiri Manyiti nti oba tolenga Kasita tugame nti tolaba Bwe kana akantu ke kajide mu moto kene ha bola bya gwajijide kati nno no mukono nguteekawo ne bagutemako nkusibasike kabade kajivuga e chikutesawo mukono ngato ina bukaka fuche chaji muli mu omuntu omulala omulabi abiride mu mukono gwa driver era yazajivuga temuli mulala avudde kati omukono sawo gwachikasi ebiduka nabyo butayogera tebyekanya nemba motoka akuteka nsimbulawo kworwo mfuko w'omuntu omunene Hey, nga kampi kajituuka. Kajituuka gwajivuza jijeri no jireta wana. Eyo muroko jimanyigu. Kasi. Kakurachi. Eyo biwero ku moto kaze kavuga. Kalete moto keze be yako. Kachuse no tekavuga moto kakumala weeks 2. Buli wiki kachusa, buli vanya ra weeks ezo 2 kavuga moto kana. Kana kamugaga. Mhm. Ntegede.
Karabika, kakanabe. Kayoza motoka. Si kakanabe. Kabuloka kamotoka mubondi. Ale singa kabuloka singa kajano ne kakola. Ekisoboka nawe. Chichi, kakani ako. Kasita andeka. Gwe bibyo mbimanya olimbega wano ojageno mbego nemesa akali mukange mvako. Ah, echambega si chiganyi. Ekirungi nawo okimanyi. Ate nembega abane banne. Osegera. Nga yeta inza kwa abya byamabye kati gwo limu nnange. Kubege kuchi. Kali kubege kuchi. Nde kamune to nemesa akali mukange mbimanyi. Ale kanawe. Buliya kakaki karuwa. Nga kasanti gwe kubuli atoyogere. Si sobola. Era mbanchi tege denga. Chogamba kwa kachimanyite hako. Kantuka bosi wafe. Bosi. Bosi wafe li kuntiko. Dokita Lukwago. Kano. Ish. He. Kuvadi. Sia. Barude banga dene. Kukola bani motoka. Zenyini zekavuga. Zona ya zikawa. Kachuseno. Kachuseno. Nize nabivu yako na tigara. Tunularenze. Balina. Na hema ame chisingo tuluma bulio mchia ayo gira kumuno mduwa liyo nare kumu kazo urusoro biyako meri nada kukano katududu chikazi chatuna wewe unye chikira na kuboda ino na kwenuma na chijia mama chiri kupichi na chivako urumumu kutaki singa vachi niganga era mduwa ilo mnumu natu waba tuwa mge ya geda netuka na yuno msajia nare kumu kazo ata ina makuru nare soka nare kumu chalo mrunjo muamvu alimuli nare kumu zaka kantu wekati kako ni mro kakachusa kachusa bulinapo kati ate nango nyambi kubange eno yonna wiki omanyi yanteka ko nzembe gawe naye eno wiki mbadde nonya chengendo mugamba chembeze nga sikiraba naye kasita tuteseza nawe tobiyogera kati ate ogenda kola che ngo choyina buzibu nenja garanzemba mugamba yaba kubamugeya kati gwe sijja kuteka mu stegi Nenja gara mutegeze ngegwa bayoberi mugeya ya ogambe yalekawo mukazi omuranga kasita sinza byogedde sinza byogedde kasita ebyo gwa manyijo bijje sinza byogedde sibirimu era sibirimu kasita sibirimu kati ngo mutandiko tayogena mugamba ani yabigambye anti nga bwachu bwe yawasibwe yafuna akatudutu nedda sinaba kumuvumako kasita ebyo labika gwa byogedde obimpa ayiriza buli munnange Kubanga chongambi, chimpesa ne sente. Toma nyibu liwe mwegera mpa sente. Kasita katigofuna sente mba afunye. Kasita sinavi gamba kone kakwama nyijo vije. Kutota wana. Kutota wana. Kasita sakambie kone. Sebe, ozakola chinga tuina kuchulina. Nojo kula wanwede nojango uba mubinga logoti. Chite geza toneta that you don't care. Siecho? Yile kanaru kogira wotu. Eguro tuwa ya ukanye ngoli mula mkatebule. Esimu ya zemo kuhunku ilu angoli mudwa alidofa. Katu watu usubira kutege kachimazi marida. So, katikula wotu kubibi dilonda kechi. Either you pay the bill or you leave me alone. Kale, nina umitu wano kaga wano. Katika ngene mbanka nyongere kukusente. Tota wana kumawo. Bozi jako ziteke kusimu ya ngeze njazi jako sasule bie. Yee, nga luachi nzizaku. Chiche chikuko miyawo. Ani hizo millions na millions hizo maisente ze bagendo kusala. Nekanzi rete. Ola wabaina billions and billions. Zubo wako nebati. Ani, teche tagiza kukamu. Sima nye tohulibi. Gendo lete sente. Go to the bank, we need money. Hali wanavevega. Ntigenda! Tambulo kenole tesende zituetaga. So what? Stupid, ya zunzo msatiwe ulio kundo misandwich. Oh, Sister Nachebole, how are you? I'm okay. How have you been? I have been alone. Na yesh kaka samudwaliro obaddemu. Yeah. Are you serious? Yeah. Bakube sele bisenga. Wabaddewo ebinkwata kwata ngo olumonzi ja olumasi ja bwenti. Sorry. Actually mbadde manyi wagenda na kolevu. Mwendi. But is everything okay? I'm okay. But you don't look okay. You look kind of stressed. Are you sure you're okay? Me? Yeah. You don't look like someone, the sister Nachibola I know. Chichi, what is bothering you? Bakuba, sele bisenga.
In case you want to talk to someone, my door is open for you. Okay, I will. Okay. And thanks. Okay, kama ugenda kwa Alan Stile, what deal here? Nina question to window kebera ka usiyo. Okay. Yeah. Gwe, na yachi manyi ntinda abantu bayine enkwe. Bon. Bani nawe tobalabye. Tobalabye na babadde wano. Oh, wenda go olingiriza. Tokalabe kalika Dr. Trace katudutu. Kambo. Tolabe kabadde kamweyogereza ako chokanga ateka mwagalira no musajja. Kati gwe chikulumide. Kinomi. Machi tumanyi echa kuleta. Gwa mancha kitegezo kumango omukazi, eh? Oli maka. Naye ngo musajja bintu byali kuwa data abiwono webbali. Nze mbutufu nnakuwalirako bambi mu mchalo oyo. Manye echa kuleta. Jimanyi mole mirimu jo. Ata gwene kasita ne kasekeni. Temwagalira dala ku flashinga toy. Nyabo. Temwagala ku flashinga. Gamba mukama afa atufunireze enkomo. Eze enkomo. Kwe tuba tugenda anti zo siza kulo siza flashinga. Weziba no za enkomo. Ndabanga akalimuka kule emyaka wano. Hey. Dayo mukyalo ku zenkomo abantu abakulu. Nange enkowa. Gwegwe walenye twale eri kirabe. Abasajja bagala kunsiba banyye mwenga. Hey, uja katibyo vevengamu. Na gambi tova waka. Na gambi tu kwa takubo genda kupolisi. No gano kumpoliza no gena. Kati uja biyo vevengamu bagala kunsiba, bagala kunsiba. Kati nino nkula ili ya ganyi ya wakaba kusiresi genda kulini ya hii. Manaye. Anisima ina kumanya. Niye mba nyonyoti. Ni abasajja basiru siru chiba ina amu ya daka tuula. Kusajja tibutegira. Na ye. Okay. Kabantu wali mu kooti ndozo mulamuza nasala wo kusinga bana ajja kutegeka okubategeka okusinga bana kote butegeka buno okusajja kooti. Okay, bye. How do you feel? You get angry now, we. What are we clear? What happened? Baby, what the problem? How? To have a better way. I tell you what, my child, but all about the Rupio Yanya. When I got what's up, would they would do it every night? Not to bed out. Or would they would not be busy? I'm going to resign. I'm going to go to the Fugano. Ningeenda kuogudde. That is why. Njakutere. Nyo mwana afe ya wanda kuzenyo. Nuli nafuga mungu saa imuji. Singa wabade wale tali ya nitu sewo. What should I do? Wabache ita niso kundi ukutuwa la hindi. It's okay. Just by the beer. Bine ni msente mika. Nyeji kwa. Tele sente mwati, yes. That group here never dance with you. Bambi wafu dee wala wina matasa ni msente mwuli yu. Nama ina kutu pia Nairobi. Yeso marachi bibi ya eze. It's okay. Tele sente singa wala. Sente mika. Menyo ni abili mwemu. Dokta Rukwago, yafunde ni mwukula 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 mwukula. Ha, tofa yo. I'm going to carry the bill, right? Okay? Sorry, don't cry, Bambi. Sorry. Don't cry, Bambi. Mitu mtujo kutiri ida. Mwanda tujo kuzaru mwumulala, tofa yo. Come on. Okay? Don't. Come on. Please, eh? Okay?